Alright, omukutu gw'oliko gwa Online Media Uganda ate olunaku luno olwaleero olw'okuba lwakutaano. Iya, olunaku luno olw'okutaano mba ntuuse okulaba nti nno nkutaanyiza ensonga eziba zigudde mu ggwanga lyattu Uganda. Mutasokola Derek, nze mbeerawo okulaba nti nno ndaba nti nno munnayuganda gw'ali wano agezaako okutulaba okutugoberera, olina ebingi nnyo by'oyiga ku channel eno kubanga ffe twabagamba ffe taleeta. Omanyi ekyenjawulo ennyo ekiri ku channel eno kintu kimu oba bibiri. Ekisooka, channel eno yo ereeta abantu abo bennyini bennyini be musaba, ate era abalina ettaffaali eddene ne bayinza okugatta ku ggwanga lyattu Uganda lino. Naye nga tetunnatuukawaawo, tetunnagenda main show olunaku luno olwaleero, ngezaako okutumira waliwo muganda wange awo ali awo waggulu pezi gundi eri bagitalati eri waggulu eri wali VIP jogera ku nyuse VIP ekisimu katoke omupiira wogwagalira wali screen naye otudde wala simbira kwenu tusanga era oba oyagala okunyumirwa ng'otudde mu katebe kakali comfortable va mu bino ebibanda simanyi biku ate simanyi onanyigiriza ate onanyinyampidde wano mu VIP tusanga obuzibu okukisinkanaawo fanituwakakawewo bulungi ekyokunywa mu masamu ekiri kwegamba n'otula n'onyumirwa VIP sports bar restaurant manager wayo kiranga namba 0706 408 0204 premier weekend egenda kuba ya mulembe nnyo. Mujje tusunge, mujje tuwagire, maani yo egenda okubanga esinkana Liverpool mu Kabula muliro, tubasuubira okubanga mujja bangi. Ate ku bbeeyi eyensoko obuseko siringi z'olukumi, oba oyingira omupiira n'onyumirwa obulamu ne weeyagala. Wati wabadde abadde muganda wange oyo Brian nga wetugezaako leero kuwa sheno kyo nagenda kubeera kasavu kanyama kubanga ye munnange tutuula nnyo ko naye nangamba musajja gwe obwongo bw'olina osaana kubeera minisita ne mugamba insha allah mukama anaabakinjakaliza oba allah nange sirina buzibu bonabona naye nga abeekayunga bugeere ba 226 nzija nno gwe nnyabwe aida eriyosi nantaba nzija ekiseera kituuse omubiire nange mu ntebe yange naye kanjogerenga mu banda bobwani watera okugamba ntebaese ova mu ntebe yange naye nga wetuyitadde ku mabbali tulinawo bamuyita haji waliwo omusajja naye akalankankaleke ajja mmala kutereeza eri mu finance waanaatereezayo bulungi nnyo muyiseewo naye nga mbajjukiza Salongo Lukwata Muwonge asangibwa wali eri ekyaggwe ntenjeru ku stage awo bw'oviiramu n'oyambuka bw'oyambuka awo agamba yenayenayena ali awo kino ŋŋenda wa Salongo Lukwata Muwonge kafulumu kujjanjaba endwadde enkambwe ennyo omuli amalogo simanya bakola ki olwoto obuuka mu bbanga olwoto osiraano olwoto okola ki Salongo Lukwata ono waali okulaba nti nno ensonga zino azimaliza mukubireko ku namba zolaba ku screen ekintu agenda kuba akimaliriza balabala kabisa ekintu kino Salongo Lukwata kati yakirinamu omukono okulaba nti nno ayamba gwe na Uganda ali atawanyizibwa ezibu ebyo ebyenjawulo Kaisa Lab Products nabo webali okulaba nti nno tutambuza sheno okulaba nga eggwa bulungi nnyo bulungi ddala Kaisa Lab Products nabo webali abanoonyeeko mukyalo nabanga Rebecca ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina abeere ekintu kino ngaakimaliza noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina omukyalo nabanga Rebecca ekintu kino ajja kuba ngaakimaliza kubanga ye yabagamba alina ebintu bingi byaleese mu stock byebiri eyo eriggwa omusajja nga oli nsindikanjake alina ke yaleese bakayita 4x4 minutes per play kali akakuyamba okuba nti ekintu kino kitambuliza balabala munnaye n'obeera mu kisaawe wali ku nsonga z'omukwano naye ng'ekintu okola ki ekintu okitiribiita okitiribiita 4x4 minutes per play akandawo kalungi nnyo nange munnaye naku zino kenkozesa ewaka atera okukandiitayo nemu nange ŋŋenda okulaba kuno ekintu tandisa okkuba ekyesaawa ettaano saawa musanvu ekintu awo nekibeera maridaadi sana saako ne pulling water oil eriggwa omukyala balirira kebaleese bakaita river nile oil akakuyamba ggwe omukyala
okuba ntino ensonga zo mukisengo obera ozikwasaganya scotching powder naye nengeri gyakuyamba kogwa mukyala okuba ntino obera tight nyo awanse eri omusajja newatukako butusa agaba maridadi sana ekintu kino kankola eki kintu kirungi nyo kirungi nyo okuzama ntumirako kyali wanga tunagenda mu show nena tumira abantu bana era tumira abantu bana waliwo masse masse obera erinnya lyo obera eryokubiri yaani waliwo masse waliwo Anita jaja godi waliwo niawo nimba nonya nonabunonya jaja niawo mulala ya ok kakati gutuyina olunaku luno olwaleero tuyiraga mpuuga ye afuuse mpuuga tetumanyije oba yagenda kuwuga buwuzi naye mpuuga afuuse mpuuga mpuuga afuukidde aba nupu akayinja mu ngatto kirabika ekibiina kya nupu akyagala kirabika ekibiina kya national unity platform akyagala akyagalira ddala naye nga getuyina gagamba nti naalabika munnange alina ababbeda abanene aba NRM abamuli emabega n'ekigendererwa ky'okumuteekamu akasente kubanga twalabyeko emabega kaawo awali information gye twafunye nga bamuwa bbiriyoni emu okuba nti nno asanyaawo ekibiina kya nuupu bwe banaatuukira omwaka gwa 2025 ng'ekibiina kya nuupu ye ne banne we bajja okuva eri mu DP block ng'ekibiina kino kyavuddewo dda muno mwemuli Abedi Bwanika mwemuli Mathasi Mpuuga Nsamba ye kenyini kenyini mwemuli omusajja ono Medard Lubega Sseggona mwemuli omusajja sembere tuli muso mwemuli omusajja bamuyitaani ono mwemuli ono omusajja ono Abedi Bwanika mumaze w'ekimanya Kabonera mwemuli Sseggona mumaze waliwo ono omusajja mutatwaha Kagabo Twaha Kagabo simanya nsonga ki yajja mu nuupu kubanga yali bati yakajja n'ayogererawo n'agamba ti nno Kyagulanyi Ssentamu ye byakola tabyagalira ddala n'agamba ekintu ye kyasinga okulaba kyekintu kya Muhoozi Kainerugaba n'agamba nti Muhoozi ebintu byonabyona byabala bimukolera naye ebya Kyagulanyi ye mu kibiina kye mu nuupu mwali so bwe tebimukolera nga bwayogera ate nawe wamulano mulaba yavayo enaku ezo nagenda mu state house entebe bagenda eri kisebo ne bayola balya butwa nedda obutwa buno bunyuma nnyo nga fonawo bulye odigide naye simanya bamu mu future kati sente ezo webazikwata miliyoni asatu ezo bafuna nga wafunye akatuwa ddala tezikujjagundi eba tekusaze tolaba kino ekyaseggirinya ekiriwo nti seggirinya ali Nairobi ali bedridden for almost eba emyezi kati tuyingida mu mukaaka abonaabonera bulamu bwansene kasitoliya bibiddirira muganda wange kasitoliya kasente akatali katuufu ebiseera bibabiddirira wekijja nti tekaba katuufu tekaba katuufu kubanga kasita otuuka akaseera nga tukyakkiririza mu maanyi g'abantu ate nga omulamwa guli nti maanyi g'abantu ffe kkooti y'ensi yonna kubanga ne kkooti tasobola kubaawo watali bantu kati abantu bwe tuba tusaze netugamba nti kino kyetutegeera era kino kyetwagala ne bwetwesibako otya naawe oba okimanyi nti tetukola ki tetukyagala era akaseera kaaliwo wetwakyagalira era kukyaka kwaliwo tetuyinza kkeera ku makya netugamba bagenda kikola batya abiri mukaaga bagenda kudda okwesimbawo oba banaddira mu bibiina ebirala siyinza kulimba nteekateeka zaabwe naye nga bamanyi bulungi nnyo nti balidde butwa kubanga era bajja ssangira ddala obuzibu okunnyonnyola abantu musawo eri envanyuma balyako kye balidde mpulira kibanga okulya omwoyo gwo kibanga okulya omwoyo gwo n'osigaza omubiri kyogaba batunda omwoyo gwabwe omwoyo gwatundibwa basigazaawo omubiri kati kisaawe etuuke n'omubiri guvunde kubanga gutawanyizibwa ebirwadde nga okole ki ogugamba osaanewo wenna Abedi Bwanika ali mu kibiina kya nuupu naye byayogerera pulezidenti we Bobi Wine bikambwe jusa yavayo namugamba nti naali ebisiyaga n'engoye zayambala ennaku zino eza papo mbu zikiikirira z'abasiyaga ati kasita pulezidenti laba kasita muzee Muteesa Okola mpulira kasita osanga omuntu ng'alina kyalidde mpulira
Awa ya karabu naba manyinti haride. Nti haride. Nti uriye mputa. Bantu waba jakumunye ndokozecha. Obaye nkula ya msa. Yokula visa. Kwa gara kula visa bantu. Chinabawa wa chinakula chi. Chinabawa. Vyo nabina leba na yogela tubi ulira. Umusaji umufumba ino mchari ya kubane mpeta na haba na bama njikidua. Tu inza kubabu veri no gama tuli wabishi. Wabishi yaga. Wabulo loku umobu ntubula mno kumaba ntube. Aino utava ya mulu watu kugama nti alinyo mabega. Tali mabega wa alinyo mabega wabyo. Yesu nga wachula banga. Omusajja watuagiza kukuteka we mbele yu. Mpulira. Kubanga hii etaga yu wewe. Tuino weta vuto etaga yu. Neno tuweta gaba ntu wafukubanga wasa kilua mungide yu. So chochensu vila ntabedi wani kachata. Bwe inona inengirija kwa tamuba na wasajja kabadia. Tuwala waka imabega kawa uwe yari agenda. Uwe yari yu ungereza. Ya tuwala mshala we. Lakisho ya tuwala wana mbanubia niliba ni. Niba mbele yako. Ya galo ukula gachiri inti nunze. Ndi musajja mfumbo. Aturude. Atambula ne dini era ya kibalaga era twalaba nembaga embaga endoza yaliwo dada koko miaka ndoza nga 10 ne mabega oza lwaki yakikola bwatyo okulagala na Uganda ntino a kwa baze ba mugamba oli munyi wanjaga bato kumuke bera abaga bomusajja tanywanga na kunjaga ngasera bika ko ine nga fuguni je twaitu mutwaira mweri enkambo nti musajja nyunjaga musajja akola bwati ne nava na proving abantu chichali kiraba twala bakaza bekakao ngali offices za nupu zaali kamoja kutakeyo itakeyo liga biba ntino lyali lili which tutija kuchiteka ko nyoba chiyo bachi naye nabalaga no balaga nti avayo nga kubanga lile tuno ekibiina kya nupu wano ekifuna etaka nekizimba ke kizimba nokumakere kavula bwe kiri kifo kya manyi ero kitulako Uita wola bitadalanga amusajja ntekateka zize kazimo bwa katonda manyo omuntu nga alikena manyi ga katonda abera wanja bulonyo omuntu ngo liko manyi ga katonda bingi nye bijja kusaidiyo okutekateka kubaawo nga nawe tomanyi mpulira katonda akutekateka la makubu nga tukula shi tomanyi isonga lacho la bina chagwanya bikola neita ko ne president wa neita no president wa ghetto Era natukana agaba bannange nti parliament njagala jiko mu ghetto mpulira naye bwe tasobole kujjako mu ghetto ghetto ejja kujja mu ki ya mu parliament era beto mwana ya chikola bili kuna msango ebutate seganya bwaliwo ebikonde byavuga kugamba bingi byaliwo ne tutani ko kutegera nti ati ghetto tabise mbachi mu bantu mpulira mbaka babavuddeyo natukana ava mu bubaka kati natukana afuke kiseranga yesimbye kuba president mwana bintu jitwali amwa tegatidwa ko ana basajja kuliko ja godi anayaze tulenga tukubaganya ensonga zino abanakona media zi Uganda fetwa gamba munange tusensera akatugeze ko kuwa abichibwa no katikiro maye galutalo inaye yaluyingidemu wakati wa mathasi mpuga ne seguna kangusemere ko wano owulire wano jaja godi yakajja atulabe katikiro cha Peter Mayiga awabude bana bya ufuzi bulijjo okutula okuteseganya nokulizganya kubanga bino asikabonero kabunafu wabula biraga bugunjufu Mayiga yagambye nti okubaawo na kachankanya mbyobufuzi abyegwanga ekiseera kino tekitiisa kubanga omuntu atanyiga abeera mukuusa kyokka na wabula nti abanabyabufuzi abwe banyiga tebasaanye kutulika na kweyuza okutulika Mayiga yagambye nti akuleetera omuntu okubula essomo eriri mu ebyo ebibeera bimunyiziza so nga buli mbeera ebaamu essomo emirundi mingi bwe tufuna ebitatambula bulungi tusaana tutuule tubyebulireko ng'ate tuli mukasirise ag'amagezi gembawa ndowooza owulite kituufu ayingidde mu lutalo luli wakati wa nze nja kiyita DP block omanyira ki nkiyita DP block nti bano abasajja baava eri mu DP ne bajja eno mu nuupu bwekiri so kati anda liida waabwe kamuyita anda liida waabwe amanyiddwa nga Mathasi Mpuuga Nsamba alina abantu abamukkirizamu wansi bano wammanga seggona Abedi Wanika Twaha Kagabo katugambe ne Kaziwe Bashiri ono naye wakawa empesa wuthi abuze nnyo abantu ababuzeeko tumulinze sawe tuse tumulinze naye simanya oba yanagawo yasirikabo sirisi
Asitoja nukuta Otuke isia nukakana Mpulida Wango mtu yali gambi enti afachi nesenu Mpulida Kati abantuko nabari ya mwana ya tukamba chagula nyi Mugenda kula bita kubikulu wabi ya abwe Mpulida Ile sawe tu setuwele kubikulu wabi ya achi Kubikulu wabi ya abwe Bavudeyo sechinomo wajayo muku omu Ya gamba tubalinde tujakula si Tujakubala Mubikulu wabi ya abwe Sijaga mantu chagula nyarabi siza nyabantu yeah. Wabula abantu wabisa chisira ni watu kane wale wangate wali kumulama kwa aliku Yali kumulama kwa abantu kulaba angabaja wate wadidembo inza yeah. Nseba nyumire, nseba omere Banyumirwe kugamba chini manye kwa ngaliongo uli nyumirwa Ata nyutabula kumawanga Baganda bafibaji bagenze kumawanga kwa walabwe Yolina kugamba sinza kuza msangu na mtu watali munasi Kwanga buzo msangu na munasi, munasi akwati kwa bulala No mugwila kulashi Akwati kwa bulala Katibu wesa nganga mwanga malagawa nyumba nasi bago Au mkono kwa waguru Kukusinga ate fechidi wano Kigamba, chikule kango labi ila drango, linga limu nsetali iyo Aya Ese linge ya wambi buwa, kigamba, tulinga bali mbuwambe mumbere no mwetuli Mpulida Nti, ese linge likuba nanyini iyo Ngatene se kule baba antu, labi ufeka nanyini iyo Na hechi lisingo kube chiru njite mbile mbejize, tujirabe, nijijia, nijivau Nijijia bichu kufika damu baibuli Ya Tuchikili zendi kipa chachara busila chiji nukane kivau presenter Ya Wakati, tuwa yake na kwezo, emabega kao, ndoza adlo kungalumu Owa biri emabega mpuga ne Medad Lubega Sseggona be student ne bagenda wali emengo ku Bulange era buli omu n'awayo miliyoni 5.5 Kabaka birthday run yagenda okubeerawo ku Sunday n'ongenda kuza omwezi musanvu naye bannayuganda ne bavaayo ne bakubaganya empawa ne bagamba oba mpuga ku miliyoni 5 yatoddeko 5 sente yatoddeko na kutoka yatoddeko miliyoni 5 musajja mugaga Sajia kati ya fuka mga Nanyini data maini Nye mgaga wechisira Ata acha wechisira, hiyo tegekira Yatuga maine mwanyize masaka mwene muna mungu pamutia Ya ine mwanyize masaka Wadembo kugenda Aleme mwaye, kachova mgaga mvun Ya gamba ya ingi ya pali ya metingafuga benzi Wadi ya kola davu sena Hibu wa gamba Yonavena vivela webio Chatuja gamba antitunyo zetakulobu gagabwe Ya wakaga tulabiba anji Wazenga, nevajane, wakangane, wavau Kali ye chimulema bega chimanyi buchi. Burundi. Kale katulowoze nti achikozesa obukugo obwenja. Chogamba wali ya mulema bega. Amukozesa. Kale wawe baya abakozesa. Toza gama to mtaso kuba mu parliament banga eryo nagolowoza ye kaya aliyo. Java. Era ye mulunji asinga bonna bonna. Wawe abane kabaka tebazaala omu. Tebazaala kabaka lwanazaala na musikira. Kati tujja kugamba nti ye mulunji omu. Na ye mabega wawe baya amanyi. Tutajja kusoba kutakula takule sawe. Naye nga tukimanyi nti wali wabaya amanyi. Mpuga yalese egaali sebo. Egaali eno yasanze muganda wa Wayiswa mu ffumbiro amanyiddwa nga kato. Abantu babadde balowooza nti ye Wayiswa. Kubanga bafaanagana nnyo. Looza balinga kinusu. Balinga balungu. Ne bagezaako kumukunyaakunya. Naye abaana ba foot soldiers ku ground bagambye Mpuga. Je wazanyide kono chimanyi. Wazanyide ja kugwa mugali. Goni na mugamba no mugamba wesa mufumbiro abade bazika muganda Abdul Katuntu. Katuntu eri ewabwe eri eri mbusoka. Na muyisa mu gali na isa ne muspike gali. Eh kiri kiti yao. Owaye si takka amante chwa de bulungi nyo budde. Na yenga chemanyi byandu byona byakwetegereza na kwegendereza. Mbulira. Na uyu kila bitono osasani de kugira bintu. Katungire chwambu ibo today. Kati ane yogere ebingi. Wajiswa mpuga speaker nikonda. Gamba na wajiswa neza kudde. Buli omu ageza ko kufumita munne mungeri emu bechi. Benda. Endala na yenga tujuwe tuwa butu wawo budde. Okay sibula. Sibula. Kati bannange mwe namba sibula ko. Mbasani soba uliza nuko online media. Anya nedobozi mulide bulungi kiranga brand. Yeah. Omusomesa omutendeke mu technical and vocational institutions yeah. Ate era nga musajja w'abantu mu bintu ebyenjawulo yeah. Musajja muddaabiriza wa bintu ebyonoonese electronics ndi musajja omudda omukozi w'amasannyalaze yeah. Era nga mukugu alina ne permission emukkiriza okukola emirimu egyo yeah. Mbeera mu kisimu nsinga okuwangaalira yeah. Ila kantumileka abantu wange wanu wamanga Watumile Tumila ku mama wange mkade na kade rubi na iruwero Ya
nti olio tie yo bulamu bugamba butya aliru tunagera dimu abazukulu wale kuba ku masawa yo nache mmanyi tusubira nokuba ko fenali ile tumukadde amina ne tumira ku kadde bange bonna mkodomi wange suka Godfrey na ye mutumira ke rudde yo nti emirimu gitambula gitya nsubira nti gitambula bulungi nnyo ntumira ko ku mikwano gyange bachara bange batali omu kwa mwana musajja tabali bachara abana bange walugembe Kate Timothy mwanyina ze Esther mwala wange naba tesa Esther mpulira bonanti mbagala nnyo mpulira na sizito on online media okubanga mpulizizibwa okay babu watu wabadde Brian gotukoze nayo na kuno lwa lero neja jagoja ze chikerezi chikerezi anayi tunayi tujja kubera kondoza mu show inabezeko awo mulundi ogunaba guzeko nayenga mbajukiza Salongo lukwata muwonge asangibwa wali eri asangibwa wali eri ntenjeri ku stage ango chamira katosi botu kawo mukone kawo ku namba zola bakusikulini nyo ekintu kiberenga kiri barabara kabisa barabara kabisa so mubere bulungi ayi tujja kudingana mulundu ogunaba guzeko mwiraba.